Omumbeja wetu simu ina ako buzibu wa amanyi. She's a legendary artist, yes. Ali respected mu industry, but chenjagala na yaji supporting. Yes, ajibadde mu for all the years na ye support ye teyenka na ne ya bantu abalala bajimuwa. Okitegeera. Yes. So nabadde ku social media nenda bayimba yimbi nga musanvu nga ba postings ku show ya Juliana. Nenda bayi bantu nga bamulaze lavu nyingi nyo, but nenkebera ku social media ze nga iya akawagira yo nga babiri basatu. Nenamba really ate most times osanga omuyimbi wa posting amuyimbi munne noli naye returning a favor kitegeere bakamiri basiba ku show zaffe babebe bapapa misa kibatuwagira and things like that. Let her also do the same. Sagala J because I in a show. Then bajoko genda ku TV zenja wolo akole yo interviews nenga gogo omwagala okola interview tagenda kusobola kujja. That's not the industry we want. Probably abikola. I don't know, but fe tugendera ku bintu bya tulabako. Ate bifanani tebirimba ne social media teyebaka. Bobo genza ku chivulu cha gundi ekifanani chifuruma. Era bwe twasemba mulaba yali EP ya Spicy Dan. Waliwo omulala kuba mu postings njagala wabeewo avaayo agamba Juliana yajja ku show yange n'atuulawo n'anyumirwa. Nze njogedde mazima. Nga bwali mu kukola interviews waddembe nayo kujja n'agamba nna I support so and so and so and so. But in the meantime, kyetulabako kyekyo, we have not seen anything happening anywhere. Mpagira bampagira babitu si bajja ku show yange bakuwagira white party chovola bera nange ngenda kuwagira show yabwe. Ngomumbeja, legendary female artist. Ekisoka kya byonna lwaki yateeka show ye ku lunaku lw'abavubuka. Abavubuka bali mu kweyiya tebanaba kutuuka ku level ye. Neye naateekayo show kati tuge tusupportinga aliwa. Nandyagadde okulaba show ya Juliana ne maana endaba ne show ya B2C, but now I can't. I have to choose between the two artists. Who supports me is the person going to support.